Ladies and gentlemen, mwebale kula Titi TV chensinga okubagala ko chimu chokka subscribe ogera bugezi nokola pap subscribe mwebale chikola afina wa match stambula ko ladies and gentlemen onako lwale ero tulina omugenyi achalide ko Titi TV of course na bujo bunaku abadde akula kusimuna nga masebo Titi TV nyaga kujja nange ngo obimanyi byonna ebyo twogera ebintu bingi nnyo ajja kuba atunyonyola yaani yatandikira wa bamuzaalira wa ya ekintu omupiira agulimu of course ali mu bintu bingi nnyo ebyemizannyo mu ggwanga wa Uganda sebo tusanisa okukola bamukama waffe sebo gwani era nga obwedda bade bakulinda wa Titi TV. Nalo kwasa amasebo nsajiza okusisinkana mukulu Titi nagala ndikukuulira nga nkyasoma wange ambulira Titi Kamala entebe sokoleke watandika okuwulira Titi Kamala nga nkyasoma entebe emyaka mikadde nnyo naye kyekamukisa mungi okuba nno nkuza okusisinkana n'okubaana naawe ya kitofu watandikirawo okwagala omupiira mu Uganda. Omupiira sagusamba era nali simumanyi kiryawo naye nayingira mupiira mwaka gwa 2012 lindako katono